Ensonga era tetulimu kwera tufuna obwananyini, twafuna ebitongole ebyaida nga. Sir, His Excellency, ensonga eyindi, ebitongole bino wabanga balituwola pikipiki okusinziira nga In every household, Buli mumba mumaka okuliko gaago. They are talking Gaba okuwulisibwa okuzibazibwa. To National College, Mecca. Yali ava. Mwebalire irala. Webale ino bwana chairman omukulembe era wonaawo. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda, dada waife, tuli ku nsonga. Tusooke okwebaza nti watulinga mutwakuba enduulu einuma ere kubigemagana.